bagamba nti buli season tuddamu ne tutunulira bastazi bammwe abakabi bammwe n'ebyo babeera bakozeewo mu period eyo oba mu season eyo. Nze wasi Emmanuel tuli ku Uganda Lifestyle, mwebali nnyo okubanga mutugoberera. Wano we tuli tukomyewo tudde wali twetegereza ennyumba z'abakabi bammwe. Kubanga mbeera mwina be mumanyi nti be bakabi babeera balina ennyumba ez'okutawana. Wabula after period of time wabeera waliwo abapya oba abato ababeera benyize ate mu kazannyo kano. Ezimu ku nnyumba ezisinga okulabika obulungi ze mwalonze nti ze zaabo abasinga okuba ab'omutawaana currently, ennyumba ezimu okubeera ennungi ze mwatadde ku fokasi ennyumba esooka. Omanyi rankings z'ennyumba no byafaayo zibaddewo nga balaga Bobby Wine, Dr. Jose Chameleon bebasinga ennyumba ez'amaanyi. Nojja ng'osangawo ba Misachi, nojja ng'osanga Barand Bayinja n'abalala okuli baani ba Onogai eyesimbyewo kakuuto Geoffrey Rutaya. Naye abaana baze bateekawo ennyumba mpola ezijja nga zikiyimirira. Ennyumba ezimu ku ziri ku listi nawe ojja kulondako esinga okusinziira ku gwe. Ennyumba ya Bobby Wine of course tevangawo, emaze mu existence emyaka egiwera ddala nga makage magere weegali agadde kuyika za 20. Makaga amaanyi nnyo gye bayita State House ya bannaffe abapigwa papa makaga ddala. Omugala bigafaanana maka mulungi ddala Bobby Wine yagazimba dda era gabadde okumala time. Ennyumba endala Bebe Cool y'omu ku basinga ennyumba ez'omutawaana. Weyana alina ennyumba bbiri, alina eyo apartment ye yazimba ye gy'agamba nti siga emaka era wewali studio ye era mwabeera n'okubeera ekiwatula eyo wabeera. Yagizimba makage nene gendozage maka gasinga obunene mu gabayimbi kati naye doza just apartments mwasula n'abala mwe babeera n'ebisiga ne bagaddukanyizaako. Naye ate wansi bugafaanyi akala bwetegereza obulungi alina amaka amala gazimba ge yakamala okusereka gasuubira okuteka geyayita mansion gasuubira okubanga mwagenda okuteeka omugole zuwena gwagenda okuba embaga. Embaga mwali mugamba 2-2 n'embaga ffe twabagamba embaga ya 2-2 ne bamaze okubanga bakomyawo gundi mu ntebe nga bamaze okubanga ye ng'agamba nga amaze okubanga akomyawo omukulu nga amaze okubanga akomyawo President Museveni mu ntebe ajja kugenda awase omwana omuwala oyo zuwene wabo. So watu wali ennyumba akyagizimba maka genyini ate alinawo n'egiyamala mwali eyo n'ogivaako. Dr. Jose Chameleon ennyumba yeeseeko ku mugimanyi kuva dda w'eri tekyabeeramu famire abeerayo yekka naye era n'egyazimba mu Accurate Project ate yo mu Accurate Estates ate yo esinga ku yeeseeko okuba ey'amaanyi ze zimu ku nnyumba ez'omutawaana ze tuwogerako eziri mu system eno ezitagooka eziriwo. Chameleon sente bwe ziri yagula n'ennyumba mu America eyo famire ye gy'ebeera. Kenzo yagigula 2015 nga yakava mu bintu bine byawangulira mu wadi ya BET naye ennyumba eyo yagyesonyiwa kuva 2019 okuva Rema Rianova mu maka g'essibuku ako gali wata akawumbi malungi nnyo nga kwogalaba okuva Rianovayo. Kenzo yagaana okuddamu gasulamu atasula ku studio ze Salama Road yeesuliramu nnyonyo naye awo yagaanawo era famire ye eya big talent soccer academy bwetyo yebadde ng'ebeerawo awo tuvuddewo athena omuntu eyajja neyenyiga mu listi eno nga y'omu ku bakyala abatono yazimba ennyumba efaanana y'abasajja ye mwana omuwala Shiba Kalungi eyazimba amaka Luva Ogwaya newankubadde mbozi ti nga nambujeefu ajinamu omukono naye yazimba amaka awo emulunga waongodde emulunga omuganda wange emunyonyawo gegugula bako drone shot yagakuba maka gaamaanyi nnyo yagazimba maka malungi jjo y'omu ku balina amaka agali swanki swanki nga mu buzungu bakyogera. Omukyalo omulala eyatukankanya ensi ne yeewuunya nti Lukoma atali socialite wakabi atali nnyo artist wakabi ali awali moderate ali medium ajja ati okuba n'amaka agebbeeyi ngaago ago nago maka ge yagatuuma ayina ennyali yagatuuma ngira bidde lyagayita naye kurebiye ya mutawaana nnyo y'omu ku bakazi abato abalina amaka ag'omutawaana ennyo mu music industry eno agatanyumibwa y'oyo mukyala Helen Lukoma. Ate omuntu omulala eyenyiga mu kintu kino naye ng'ennyumba tennabakugwa ye mukulu amanyikiddwa nga Saha ennyumba yagizimba gagadde Luva Ogwaya
mwitundi bina kawuka yasule okuchambuka bina kawuka amakawu yagateeka amakawu malaga kanga batuze ge makaga mwana mulenzi Mick White enyumba wangali nayo miaka nga mwende mabega azenga ajizimba mpola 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 mpaka juzi luyaga unveilinga nga makage nyini agataliko yadde okusaga nga bw'okitegeera Mick White nabanga nyajja ku listi y'abalina ennyumba ez'omutawaana wano gayi muganda bobwine alina Dream Studios Banjoma yomu kuba alina maka manene waliwo no ediyawe naye alina maka gakomeri gagadde ate gasagirwako Geoffrey Lutaya alina maka gamaanyi nnyo saako n'amaka ga nakaga gundi yagatuna nge bayitutya ennyo ag'omukulu ono ani Ronald Mayinja naye nga bebamu ku Bayimbi benjogeddeko abasinga okuba n'amaka amalungi agatanyomebwa agatayisibwa mu maaso mu music industry no fenna getuwa ekitiibwa era nga geego akoze bataddemu akasente n'ebintu bitambula bwebulinyo kwanga mutugoberera tuli ku lifestyle.